Yes, welcome to our YouTube channel, MA Goalkeeper and Soccer Training YouTube channel, and Budo Soccer Academy YouTube channel. Lelo, tubadde ko kone training session ku Budo Senior Secondary School, ku kisawe chaffe, nga okirabe mabega, kisawe cha Budo Senior Secondary School. Training session eno etekingiddwa former captain Uganda Cranes, Tonny Mawejje, aina we yayingiridde kuba omupiira. Abali kofe nali senti mabega kawo nabagamba nti ompira musambi ompira tusaba kusamba mpira paka miaka 8 wali muulide so tuna oyo simulira nga tomulira so ndoza timeline yo musambi ompira je erandoza wola mu bazungu eri we jituka miaka 3 abada signing emyaka 5 batandi ko gisala kiba kitegeza obo yingide mu mugundi bendo bendo yali tayami miaka 38 no mpira kuvako so Tonny so tuyanza Tonny abade next training session next school team ya Budo Senior Secondary School so tuyanza nyo tuyanze amina so wow session ni amina eh we bale kusima abade nyun so kigambo kimu bibiri Tonny ambade nkusaba we yanjulire ku batulaba coaching nchema wega semu coaching yes wasaze dilo njana wega tamu era nze nkwebaza kuba tulabye sintana banja abawumula basigala ngo mpya tebagusavinga tebagusavinze naye gwe tunkwebaza nti ate oyingidde mu coaching abaana abato bajja kulabirako oba naffe otuwe abakyajja kyekyo kyojje ku profession kuba ebbanga lyonna alimalidde ku professional level akubye mpira ku national team nagukatiriza ne ku professional bazungu abadde nnyo so nze ndi musanyufu nnyo Tonny wano woyingidde oyogerawo ki Ekisoka never bonnambala musizza bonnabala ba YouTube channel ya feno omukulu ono kyayogeddeko nti mbadde nsamba omupiira time etuuka n'omaliriza n'oyingira ate gundi endala coaching abantu abamu bakyuzinga okuba football administrators abalala bafuka intermediaries football agents scouts so mingi nyo football is so wide kati it depends go choosing kukola ki kyogenda naye nze na choosing okugenda for coaching olwensonga nti a lot of things bintu mingi nyo a lot of knowledge jemfunye yona jempisenga nsamba omupiira ngenze ne nsamba professional have acquired a lot of knowledge nti bogatta ko bino bye tulisoma mu ba coaching mu coaching courses eyo knowledge yanjawulo ate ne ogatta ko ne knowledge jo acquire nze ngo musambi so sandi yagadde jesi galizanga nze nti we mazo kusamba ne njisigaza ne bange egenze ekyo njagala okulabanga ebintu ebimu byenjize bye mbadde manyinga nze ne byenjize okubanga mbi somesa atabalala nabo babiko ate babyongereze mu career zaabwe bibayambe oba okufuuka ebekyenjawulo oba abasambi ab'enjawulo mu nsi mu ggwanga batumbule eggwanga lyaffe batuyambe ate nabo bennyini kibayambe mu bitone byabwe so nayagala okuba nti saagala kukyesigaliza nga njagala nkipasinge on eri abalala so captain ekibuuzo kye nkubuuzaako oba magezi kigoowa bacoaches abataagala kusoma kuba omupiira guno wegugenze omupiira gukyuse yes edda bakoochi yajjanga yajjanga ne paketi ya sigala n'atuula ku kisaawe n'agamba ne mugende kisaawe kira emirungi omutamanyi nakumanya naye omupiira guzze gukyukakyuka omupiira gukyuse ebintu bingi bikyuse so message ki gy'osindikira bakoochi abatayagala kusoma kuba this course eno gy'oli mu kutekinga eyakafusi tulabyeko beekisintana abatudde mu kilaasi nebasomedde bagamba nga basanyi b'omupiira tebaagala kusoma naye omupiira ngeri gye gukyuse asanyi b'omupiira era ndowooza oba message wandibasindikidde nti baagala okusoma kuba ekyo kibaddewo nnyo nga ti twagala kusoma naye kakati baagala omusambi w'omupiira asome yes abasambi b'omupiira ekibaddewo emabega nti bw'omaliriza omupiira olowooza olw'okuba osambye omupiira mbu ojja kuddira by'obadde osamba by'ogenda okukola ki okoochi nga yesi njja kukikkiriza nti oba ne knowledge nga ggwe gy'ozze ng'osamba omupiira naye era weetaaga okukola ki okubwangulwamuko waliwo ebintu ebimu okupolishingamu kose zino zikuyamba okupolishingako ebintu ebimu n'oba kati nti bw'ogatta knowledge gy'ojje mu course ate n'ogatta naye gy'obadde oyina ng'obadde osamba n'obeera ddala coach enjawulo ng'omaze okusoma so njja kukubiriza buli musambi w'omupiira ali eyo oba otuuse mu tayimu yo ey'okulitayalinga ng'oyagala okuba coach wandibadde ojjumbira nnyo courses zino n'osoma n'ofuna knowledge endala ey'enjawulo ate courses zino zibaayo
nti ne time eno nebwe namala okusoma course eno nja kutekinga ile neddako ate wabawo ne refreshment courses nti buli kaseera wabawo ebintu ebipya ebyongera mu mpira nti bakochi bosoma nogamba kati mazo okusoma ngenze nzizeyo sigenda kuongera ko wabawo ebipya ebyongera ate byo inoko NNCA yafuka digital nti buli lucha ebintu ebyenja ulo bikola chi bijja ebintu ebyenja ulo bilabika so nga coach oyino kubanga buli kaseera ojumbira okusoma ojumbira okumanya church trending a church liko ompira guchi ukabuli time so okusoma kulunje nyeri ba coaches coach yenali eyo atana bakwetanira kusoma omusambi ompira yenato gama mbolo kuba na samba nyo lokuba nakola chi jango some oba coach oyongereze knowledge joba do inango omusambi yes so tuni ngatumaliriza message yeyo nungi eri ba coaches ba upcoming coaches yes. Those are esinge kugwa mu upcoming coaches yes. Nti techibera nti no sambi omupira choka nti nkubiye ku na national team ngeze professionalism yes. Nkubiye yo mupira nienda chigenda kukomekerezanga kuba kiba kizibukuru mulimo gota kuli dem yes kuba go kuzo oli musambi wa yes exactly ogunyuse ero ogenda kumaze okuteera mulimo gwame kuba gotegeere exactly kuba gotegeere nyo kiba kizibu okuva ntone ne tukusamwa wino ngosira mu gusa mbasi bimanyi mbasi bimanyi bolunje so kitufu nyo nti noguno mulimo ogukola with passion no bwagazibo na olwensonga kyenzize nkulanga manyi nzize nsamu mupira no bwagazi era naguno mulimo gwa coach nagwera nja gukolanga angwagala yes yakuba gukusasula ne still ogukolanga go yagala tewali kirungi kisinga kukola mulimo go singa okwagala tewali kiri tewali kisinga kuba nze mfunye omukisa ndabye ko ku training session ye wow bade saga kumandoza na bayizi nabo babade tubaga kumanya ko chamaze baga banayi ngende neso Tonny tuyanze nyu tuyanze ibigambe birungi so message yange eli ba coaches ba upcoming coaches nti omupira gwagenze ku next level oje bakibaita next level nti wo nodanga captain wagambye former captain wagambye nti no very reluctant no umula mpia gwaga digital wise yes pida bagusomera ku simu computer mukirasi batulira dala kuba captain yandi badaga mbo mpia ja kuye ku national team mina miwendo professional mpia yandi badaga mba zikangende sigenda kusoma chichati ichi kwa eri aba ina nengombe yo nyanze nagukuba yes walo ba coaches bemanyaga cheki ndola mukirasi mpira chi nagukuba yes so naye bane tusome twagala okusoma sebo nzi kuagaliza sebo amina singa captain amina nayanze zanyo nayanze sebo kalibani tumuila vile subscribing ku YouTube channel ya fe tena ku YouTube teka mu MA soccer training nebu do soccer academy ya kubo somo kulaba training sessions za tizo na yes tewela vila amanya sigade mutumba dad yes trainer mu MA soccer training nebu do senior secondary school Uganda Matters University yes boom.